我最宝 my Lord, He has told me to say, It is well, it is well with my soul, it is well. Munsi, tuberamu. Luabi kolwa, era tusigala, luabi kolwa, so si, miaka. Mukoze sobula mbwa mwe, obuweleza mbwa mwe, ebifobia mwe, okugasa, abalala. Patrika tugasiza nyo. Ajukirwa, orobuweleza ili obwakabaka, na dela mukowe, yebye miza nyo. Dadi ya badea atuagala nyo, tetusobula kusala uo teka teka zamu kama kuwa ya badea te asingu mwagala okutusinga fe. And he would say these words. Ekintu kyaffe kikwate bulungi. Abantu bangi wano babye nnyo mu Uganda. Anayono nabeera mu sports n'atabba mukubireko mu ngalo nate. Bananga abali wano abakulu mbasaba mugendeko mu Heart Institute mulabe ekiriyo. Lwaki temuteeka maanyi mu kigambo ky'obulwadde bw'omutima. Munzikirize nkozesa obuyinza bwange nga minister directing UBC nti mu wiiki eno njagala ogende mulago mu East Art Institute kwatagana ne Dr. Aline Church for a complete week as sensitizing a public of what is taking place in mulago. Lack of communication, twina machines abasinga tibakimanyi.